Amanya gange nze Emmanuel Sentongo ndi omusumba wano ku Community Life Assembly Mubende. Nsanyuse nnyo okubalaba olunaku lwaleero ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogw'omukaaga ogw'essande bweruti 2021. Nebaza Katonda olw'omukisa guno ogumpeereddwa okubanga ngenda gabana nammwe ekigambo kya Katonda mu biseera ebizibu bwe biti ebya coronavirus, ng'abantu bali waka, ng'abantu beeraliikiridde, ng'abantu bali mu buzibu obw'amaanyi. Kati gwandaba ku Facebook, gwandaba ku YouTube, naawe ampulira ku WhatsApp group ez'enjawulo. Mukama abatuwere nnyo omukisa mwe bali kufollowinga. Naye nga sinnaba kugenda mu maaso, kansooke neyanjule then nsabe. Amanya gange nze Emmanuel Sentongo ndi musumba wano Community Life Assembly e Mubende. Omusumba wange ye Pastor Charles Nsumba ne mukazi we n'abasumba abalala betukolagana nabo ng'omusumba Simon Ziwa. Bonna abasumba bangaabo naye nga tukolagana n'abalala bangi ne pastor team nene n'abakadde b'ekkanisa n'abaweereza ab'enjawulo. Ndi musajja mufumbo era ndowooza empeta mugiraba. Mukyala wange bamuta Rachel Sentongo abaagala nnyo. Basebo ne bannyabo katusabe. Kitaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, tukwebaza olw'enkya y'olwaleero wabula tuwadde abulamu n'ekisa n'amagezi. Katonda waffe omwesigwa, laba nga tugenda owulira ekigambo kyo Mukama. Weebale kubanga oteekedde otufumbidde ekyokulya eky'omwoyo, otukoze bulungi Mukama. N'essaawa za kati Katonda waffe omwesigwa, laba Mukama nga tugenda okuwulira ekigambo kyo. Otuwa amaanyi n'ekisa, ekigambo kyo kisimbe emizimu mu mitima gyaffe, kikole ebyenjawulo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Amen. Mu biseera ebifaanaganako bwe biti baganda bange, tuyina ekintu kimu kye tulina okukola. Era enjiri yange olwaliro njagala gituuma omuntu ogugamba okutunuulira Mukama. Omuzungu kye yandiyise looking unto God, okutunuulira Mukama, looking unto God. Mukama yeebazibwe. Ekigambo okutunuulira Mukama kiyinza okutegeeza ebintu bingi. Kiyinza okutegeeza okwesiga Mukama, kiyinza okwesitegeeza mu Luzungu okudependinga Katonda completely. Ekyokubiri kiyinza okutegeeza okuba n'obwesige bwe mu Katonda, nga ye gw'otunuulidde, nga ye gw'owesize. Kati gwandaba ku Facebook, nawandaba ku YouTube, nawe ali ku mikutu egy'enjawulo gyonna. Basebo ne bannyabo njagala bategeeza nti mu biseera ebifaanana bwe biti ebya lockdown, ng'ensi ekaaba, ng'abantu balina amaziga, ng'abantu bakaaba, ng'abantu emirimu gifudde, abaana bavuddeyo ku masomero, abaana abamu bakwatddwa coronavirus, abantu bakaaba, obulwadde bufuuse bwonna, obulwadde wonna. Kambabuulire basebo ne bannyabo, tulina solution gyenzo bagamba. Solution yeri nti okutunuulira Katonda. Okutunuulira Katonda. Okutunuulira Katonda kitegeeza nti looking unto Jesus, looking unto God. Kubanga one, ekisooka nga omwesiga, ng'omudibetingako, nga buli kintu kyonna kyokola kiriwo kubanga Katonda akumanyi. Kambabuulire basebo ne bannyabo, buli we weesiga Katonda n'omutunuulira, n'omuwa amaanyi go, n'omuwa ebirowoozo byo, basebo ne bannyabo obulamu bwo tebusobola sigala kikimu kubanga Katonda affe w'amaanyi, Katonda affe mwesigwa, Katonda affe asobola byonna era teri kimulema mu nsi eno. Haleluya. Era basebo ne bannyabo saagala balwisaayo, njala tugende ne mu kyawandiikibwa kyaffe mu bikula wamu nange mu Zabbuli 121. Tugenda soma Zabbuli 121, Zabbuli 125, tusoma Abaebbulaniya 12, Abalumi 8:35, ne engero 3:5 paka 8, ne Matayo sura 14 26:31. Bye byandikwa bye mbawadde nyizo butabisoma byonna naye mujja kuddamu byesomere. Naye nsaba ab'emikwano tugende ffenna mu Zabbuli eya 121. Era bagamba we bati tusome ffenna Zabbuli 121. Jjukira omulamu gwange gugamba okutunuulira Mukama, okwesiga Mukama. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Haleluya. Amen. Bayibuli egamba bweti Zabbuli 121 we tuli awo ennyini. Zabbuli 121 Bayibuli egambye bweti ntandise. Nayimusa amaaso gange eri ensozi, okubeerawa kwange kulivaawa? Olwokubiri, okubeerawo kwange kuva eri Mukama eyatonda eggulu n'ensi. Taliganya kigere kyange kusagaasagana, ankuuma tabongoota. Daba akuuma Isirayiri nawe akukuuma tabongoota ate era teyeebaka. Olwokutaano,
Mukama ye mukuumi wo, Mukama kye kisikiriza ekyo ku mukono gwo ogwa ddyo, enjuba terikwookya emisana n'ekiro newankubadde omwezi ekiro. Mukama anaakuumanga eri obubi bwonna, era ye anaakuumanga emmeeme eyo. Mukama anaakuumanga amagenda go n'amadda okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Haleluya. Baganda bange, mikwano gyange, bassebo ne bannyabo, nga tusoma Zabbuli ey'ekikumi 21 olunyolo olusooka nga tusomye, Bayibuli egamba nti naayimusa amaaso gange eri ensozi, naye okubeerawo kwange kunaavaawa? Okubeerawo kwange kunaava eri Mukama. Baganda bange, bassebo ne bannyabo, osobola okuyimusa amaaso ge eri abantu bayiwa. Osobola okuyimusa amaaso go eri omukyala asobola okuyiwa, omwami asobola okuyiwa. Naye mu biseera bwe biti ebikambwe ng'abantu bakaaba, ng'ennaku ekutte, ensi eri lockdown, emirimu gy'abantu gifudde, olina okutunuulira Katonda. Lwaki tutunuulira Katonda? Kubanga ye yekka asobola otuyisaawo, ye yekka asobola otuyamba. Zabbuli 27 eyogera negamba nti maama ne taata bayinza okuba nga bandese, naye Mukama ye tasobola kundeka agenda kundabirira. Maama ne taata naye bandeka, Mukama ye anankuuma, Mukama ye anangabirira, Mukama ye anaabeera nange. Lwaki? Kubanga oye Katonda gwe tuyina. Mukama yeebazibwe. Tayinza kuleka. Buli lw'otunuulira Katonda, bassebo ne bannyabo, ogenda olaba atalina kyakulya ng'ekyokulya kizze, ogenda olaba atalina kyakwambala ng'okwambala kuzze. Kanda akuteekako ekisa, buli w'omutunuulira, buli w'omunoonya mu biseera bwe biti n'otunuulira Mukama, anaayimusanga amaaso gange eri ensozi, okubeerawo kwange kunaavaawa? Okubeerawo kwange kunaava eri Mukama. Baganda bange, bassebo ne bannyabo, mu biseera bwe biti bye tulimu bya coronavirus ng'ali waggulu nnyo, abantu bafa, abantu bakola batya, njagala bagamba ekigambo kino. 1, tuteekeko masiki zaffe, tukole social distance, tukole byonna buli kye tusobola okukola. Buli kye tusobola okukola. Oyinza ogamba nga gwe tutaddeko masiki, kubanga ndi waka, ndi wange, era nankwata ku video omusumba Simon Ziwa ali eri mabega wa cameras ataddeko masiki bulungi, wano sinawo muntu yenna. Amina. Naye senga mbadde mu bantu nandibadde nteekako masiki, nandibadde era tusanitize nze ffenna wano, enyingi tusanitize tunaabye, kubanga tetwagala bulwadde kubuspreadinga wantu wonna. Kama affe Yesu yebazibwe. Njagala baweerera amagezi mwenna abatulaba, abantu ba CLM bende n'ensi yonna, buli mwatoya ku Facebook ne YouTube, obulwadde gye buli, abantu balwadde. Tulina bakadde baffe mu njiri betumanyi nga n'essaala za kati video zaabwe tuzisharinga ku WhatsApp nga balwadde basiza ku byuma. Gwe saagala obeere bw'otyo, saagala kikutuukeko, saagala kintuukeko, abo bwe kikutte kwe kiba kikoma ate kiwonyezebwe. Njagala basaba mikwano gyange, tukole kyonna kisoboka okulaba nga ekirwadde kino tukigoba, naye tutunuulire Katonda. Tutunuulire Katonda. Ono omusajja yawandika Zabbuli bamuta Dawudi. Dawudi yatunuulira Mukama. Dawudi yayita mu bisoomooza. Dawudi yali alunda bulunzi ndiga. Dawudi yayita mu kusoomozebwa. Dawudi endiga za tatawe empologoma zazirumanga. Dawudi yatambulira mu mbeera enzibu. Kaali kasajja kato nnyo, tekamanyi na kulwana. Goliath n'asomooza eggye lyabwe, naye kambabuulira abantu bonna nga batidde nga waliwo omusajja atunuulidde Katonda, oyo yawangula. Era Bayibuli ntegeeza Dawudi n'akwata ejjinja, bwe yalikanyuga bati mu nvuumulo, lyakuba Goliath yali alemye eggye lya Isirayiri lyonna. Bassebo ne bannyabo, obwesigwe bwo buli mwani? Obwesige bwo butaddewa? Ani gwe weesize? Amiina. Zabbuli 21 olunyolo olwokubiri gamba, okubeerawo kwange kuva eri Mukama. Kamba kakasemwe bassebo ne bannyabo, okubeerawo kwaffe tekuva eri mu bantu, okubeerawo kwaffe tekuva mu basajja, okubeerawo kwaffe tekuva yonna, okubeerawo kwaffe kuva eri Mukama oyo yatonda eggulu n'ensi. 1, ge maanyi gaffe, lwe lwazi lwaffe, lyejjembe ery'obulokozi bwaffe, yatukuuma. Bayibuli tugamba nti Mukama tagenda kuleka, omusana tegenda kwokya emisana, ne tegenda kwokya n'omwezi tegenda kwokya ekiro. Wuliriza ekyokubiri, anaakukuumanga amagenda go n'amadda okuva leero n'okugenda. Mukama akuteekeko obukuumi buli w'omutunuuliza amaaso ge. Ayogera mu ngeri essula ya 8:17 n'agamba nti njagala abo abanjagala n'abanyiikira okunnoonya banandaba. Kati gwe bw'otonoonya Mukama mu kiseera bwe kiti, kambabuulire bassebo ne bannyabo, ebyo ogenda kuba olugundi owedde. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Lekeraawo kaaba, lekeraawo okulumwa ennaku, lekeraawo okuddaawo okugamba yeye maama nze mpedde kafenyera ebbugga lya Labbisi, yenze n'aba ndya kuki, yenze n'aba ndya ntya, omulimu gwange bagugadde, kanisa baziggadde. Kambabuulire, waliyo n'abasumba abamu nga bambe abadde talina mulimu gwonna, nga bambe abadde adipendinga ku allowance y'ekkanisa gye badde muwa,
nzizo bateekamu amaanyi n'obbazaamu amaanyi nti Katonda akumanyi, Katonda asobola, Katonda ali wamu naawe, Katonda asobola okukununula mu linnya lya Yesu. Haleluya. Teriyo kirema Mukama, teriyo kirema Katonda. Tunuulira Mukama n'amaaso go. Mu biseera we biti tolina wakusabira ogambe kanisa bazigadde njagala okujjukiza nti gwe oli yeekaalu ya Mukama. Actually omuntu kuva anoonya ne wasabira ayagala muggwe. Haleluya. Weetereeze. Bino bye biseera by'okukola obutukuvu n'obutuukirivu, bye biseera by'okukyawa ekibi, bye biseera by'okwenyereza ddala Mukama. Bayibuli egamba njagala abo abanjagala n'abanyiikira okunnoonya banandaba. Katonda waffe ayagala abamulaba, ayagala abamunoonya, ayagala abantu bamutegeere, ayagala abantu bamumanye. Mu biseera bwe bityo osanga ekkanisa zaggaddwawo, Katonda afune ekiseera naawe. Luli obadde otambula wano ne wali kanisa baziggala, we baziggula n'ogenda mu kyaki n'osaba notwala Abaganda kye bayita mu Luzungu kye bayita excitement, mu Luganda tukiyita akacyamuukiriro, n'osaba Sunday bbiri tewaddayo. Kakati Mukama bwabanga baggaddewo amakanisa, esaazo Mukama ayagala gwe. Baganda bange okuŋŋaana kirungi, si kuvumirira, ffenna tulina okuŋŋaana, naye Mukama ayagala nnyo okuŋŋaana gwe naye. Funayo obudde bwo ne Mukama. Tunuulira Mukama naye musanga amaaso gange eri ensozi. Okubeerawo okwankunaavaawa. Baganda bange, okubeerawo okwankunaava eri Mukama. Lwaki? Ye yatonda eggulu n'ensi, akumanyi, akufaako, akulabirira. Gamba kaamiina. Haleluya. Tugende mu Zabbuli 125 naye tusomeye olunyiriri nga lumu. Zabbuli 125. Zabbuli 125 egamba bweti. Abeesiga Mukama balinganga olusozi Sayuni. Haleluya. Obutajjuluka naye lunywerera emirembe gyonna. Bayibuli entegeeza nti ng'ensozi bwe zeetoolola Yerusaalemi, ne Mukama bw'ati bwe yeetoolola abantu be okubalira n'okutuusa emirembe gyonna. Zabbuli 125 olunya olusooka n'olwokubiri. Bayibuli etukakasa okwesiga Mukama, okumunywererako, okumutegeera, okumumanya, okumuweereza n'okuba naye, kubanga ye Katonda asobola byonna. Baganda bange basebo ne bannyabo, tutunulire Mukama, twesige Mukama. Abebulaniya essula ya 12 olunya olwokubiri egamba nti nga tutunulira ng'oyo Yesu yekka omutandisi era omumaliriza okukkiriza kwaffe wakati mu mbeera zino zonna ezitusoomooza nga tolina na kyakulya. Tunuulira Mukama. Muwala gwe singo toyenda mbufune rent. Muwala singo gwe gundi togenda n'otandika okubba. Tukole nywerera ku Mukama. Tunuulira Mukama. Weerongoose. Yagala Mukama. Tuula mu kisenge kyo. Bakugaddewo ku mulimu. Tuula mu kisenge kyo. Mukabire ogaya Mukama ntunuulidde gwe. Bwasobola okunyamba. Dawudi kyava awandika Zabbuli n'agamba nti abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuni. Kati gwe okuba togenda nko Isirayiri. Nange ayogera nammwe abanda sigenda nko Isirayiri, simanyi Sayuni wafaanana. Naye manyi Mountain Rwenzori eri ekirembe mu Kasese natuukayo. Kati abeesiga Mukama balinga olusozi Rwenzori. Terujjulukuka. Bajjajja baffe balusangawo. Ono omusajja yalusomako gwe bayita H.M. Stanley. Yalutuma Mountains of the Moon. Yalutuukako n'alulekawo. Nammwe abasese bakonjo beyo balulekawo. Bonna nawe jalulekawo. Terujjulukuka emirembe gyonna. Kati nga Mukama bwe yeetooloola bw'atyo bwe yeetooloola abo abamutya. Buli wotunuulira Katonda agenda kwetoolola. Ekirwadde kigenda konkona awalala, tekigenda konkona wuwo, tekigenda konkona ku famire yo, kubanga otunuulidde Katonda. Bassebo ne bannyabo kambabuulire. Ensinga eyogera negativity. Abantu gatufudde tuweddewo bwe tobeeramu abo abeeyatulako okufa n'okuggwawo. Jjukira amaanyi g'okufa gali mu bulamu bw'olulimi lwo, gali wakati olulimi lwo. Omusajja bamuta Simiyoni ali mu Bayibuli omwo mu Luka ndowooza essula esooka n'eyokubiri. Bayibuli entegeeza nti weeraba Mukama waffe ye yagamba tajja kufa mpozi ng'alabye omulokozi. Simiyoni waalaba omulokozi n'amuteeka mu mikono nga batte Yesu okumuwongayo, bwe yamuteeka bantu mikono n'agamba Mukama siibula omuddu wo kubanga amaaso ge galabye omulokozi. Bassebo ne bannyabo, omusajja Simiyoni teyaddayo waka. Teriba bamugerako mu Bayibuli ti n'agenda ewe n'alya, yafiira awo kitegeeza. Kakati amaanyi g'okusalawo gali mu ggwe. Gwe onagamba nze bannange mpulira ssenyiga kolonala kandi munda ajja kukwata naye weeyatuleko bulungi. Gamba nze ndi mwana wa Katonda, abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuni, terujjulukuka, lubeerera emirembe gyonna. Nze ntunuulidde Katonda omutandisi era omumaliza okukkiriza kwaffe. Katonda agenda kubayamba abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuni. Bwe twesiga abantu bayiwa. Haleluya. Waliwo omusajja yateesa ne mukazi we ng'embeera basobedde ng'amwesiga nnyo. Baali ekisooka
nga bazadde abaana baabwe naye embeera nejja ne bagwira mirimu ne babasalako naye banga tebalina kyakulya tebalina kyakunywa emirembe ne gibabula ne bagamba bassebo ne bannyabo tukoze tutya n'agamba yenze nkoze ntya mukama yaffe Yesu yebazibwe n'agamba yenze nkoze ntya ne bateesa ne mukazi we ne bagamba kiki ne kitugenda okukola mukazi wange nkwesiga ntunuulidde ggwe n'omukyala n'agamba nange bba wange nkwesiga ntunuulidde ggwe bwe bagamba bwe batyo ne bagenda ne bateesa ne bagamba katugende tulinye ku kizimbe ekiwanvu ennyo ekisinga obwanvu tufe bwe bagenda ku kizimbe ekisinga obwanvu bagende batuule bafe baveeyo babuuke ku kizimbe bagwe bafe omukazi n'ayingira mu nyumba n'ayambala gomesi mbunaafuna kapalakyuti mubanyi bubanga bambuleera bwe buto kali katonotono nnyo kalinga ambuleera n'akazingazinga n'abako bakakweka bagenze kufa kama yeebazibwe n'omwami naye teyafaayo ne bagenda ne balinnya ku lusozi ku kizimbe waggulu ekisinga obuwanvu nga buli omu atunuulidde munne beesizeŋŋanye bagenda kufa bwe batuuka ku kizimbe ekisinga obuwanvu omukazi ne batuuka wekisembera omukazi ng'agenda buuka n'omusajja lumu babuuke kati kye bava babala 1 2 3 babuuke bagwe ku ttaka mu kizimbe mayiro bizimbe nga 6 baveeyo bagwe ku ttaka bafe baviire obulamu bassebo ne bannyabo njagala kulaga okutunuulira omuntu kyanjawulo n'okutunuulira Katonda banaaba omukazi n'omusajja bwe baabuuka bwe bati omusajja bwe yabuuka yadda waabadde teyabuuka kuvaawo n'omukazi ye omukazi bwe yabuuka bw'ati ye n'abuuka n'avaawo bambi n'agenda n'aserengetta n'abuuka omusajja yasigaddewo n'atunula wansi nga omukazi wakkirira kizimbe avaayo namba kati omukazi engeri gye yalina akantu kono nga kakwesa alina wakakwesa mu lugoye lwe kyava akajjayo kalinga ambulera kapalakyuti shwi n'akateeka waggulu n'ajja n'afuna safe landing mu lw'ennyonyi bakya safe landing n'agwawo bulungi nga tafunye buzibu omusajja n'asigala waggulu kati omukazi n'atuuka wansi omukazi n'abeera wansi ng'atunuulidde omusajja we waggulu namugamba naye gusajja gwe okisajja kisulu ondeka ontya nze mbadde ngenda kufa sibakwana parachuti entaasizza n'omusajja naye ng'amugamba naye gukazi gwe olaba wawulira mukazi omubi ng'amutunuulira olaba sikwesiga nakwesiga obadde yagala nze nfe wagenze ne kaparachuti mama okasiseeyo kambulerako ogudde bulungi nze mbadde ngenda kubawa omutwe n'amawowoolo gonna g'abadde gagenda kwabika bassebo ne bannyabo oyo gwe bayita omuntu omukazi ne bbaawe ne baawukana bwe batyo nga kubanga kubonna teri akkiriza kufa na munne bonna nga buli omu teri yeesize munne naye omuntu atunuulira Katonda bassebo ne bannyabo nze mbadde muto kati nkuze sirabanga omuntu eyeesiga Katonda ng'alekeddwawo obwana bw'empologoma buyinza okubulwa ekyokulya naye abo abeesiga Mukama abatunuulira Katonda tebayinza kubulwa kyakulya baganda bange bassebo ne bannyabo mu mbeera bwe tukole tutya tutunuulire Mukama tokkiriza kintu kyonna kwawula ku Mukama Abalumi 3:5 Abalumi 8:35 kanji basomere nayo tujimalirize Abalumi 3:5 Abalumi 8:35 Abalumi 8:35 Abalumi bangani yabajibu Abalumi 8:35 mbalabye Abalumi bange mbalabye Abalumi 8:35 Bible etegeeza bweti Abalumi 8:35 Bible egamba bweti Abalumi 8:35 Romans chapter 8 verse 35 The Bible says ani alitwawukanya n'okwagala kwa Kristo kulaba nnaku oba kulumwa oba kuyiganyizibwa oba njala oba kuba bwerere oba kabi oba kitala kama yebazibwe kati enyiriri ezo onozisoma n'otuuka ku bwasi tumwenda kugamba teriyo oba malayika oba bugagga oba nnaku kigenda twawukanya n'okwagala kwa Kristo ono coronavirus yazze bassebo ne bannyabo kuweyinga mitima gyaffe ani ayagala Mukama ani atayagala Mukama abantu obuzibu batuukako oli naafuna akatuluttu ngadduka emisinde nze Mukama mukyayi Mukama takyanjagala Mukama tammanyi Mukama mukyayi Mukama simwagala baganda bange bassebo ne bannyabo buli wookyawa Katonda oba weereeteddeko okuzikirira kubanga akyawa Mukama aba agenda mu geyeena Bible egamba kiki ekinaatwawukanya n'okwagala ku Kristo mu mbeera bwe ziti baganda bange ng'embeera etabuse abantu nga bafa coronavirus nga tabuse covid ng'ali waggulu owulira ekigambo kya luzungu n'abatamanyi luzungu bakyogera pandemic waleeyo gyayagala naye nze njagala bakakasa tutunuulire Katonda teriyo kigenda twawukanya n'okwagala kwa Kristo tulakola endagaano ne Mukama haleluya bwe nali nga nkyali muto nga ndi mwana
embeera bwe zizantuukako omanye embeera kutuuka kusinzira ku bukulu bwo obw'omwoyo zinali nkyali mwana nakayiga okuweereza Mukama nali mpakinza akagaali kange kachenja ku gaali ku chachi wabweru kachenja tumaze service esooka nenkalabawo service ey'okubiri omwana najja n'akasimbula n'akatwala mu mwaka gwa 2012 2011 awo 2012 ne bakatwala up to today sidanga mulaba kachenja kange bakagenda kabula kama afi Yesu yebazibwe ne bakatwala naye awe nyinna nali nsobola okyawa Mukama nawulira ebibuuzo bingi mu mutima gwange nga Sitaani yagira nange Mukama takwagala oli muweerezaawe bakubba batya akagaali naye mpuliranga Mukama mukyali kati naawe oyinza obbeera ngoga Mukama nze coronavirus nze weyazinze gwe basaze ku mulimu nze afiiridwa business yange zibadde z'e Kampala sikyasobola kugenda Kampala emirimu gyange gifudde kola kya gumiikiriza tokyawa Mukama tova ku Mukama bassebo ne bannyabo abantu abeesiga Mukama baba ng'olusozi Sayuuni terujjulukuka Mukama ngabo ensozi ngabo ezeetola Yerusalemu bwatu ne Mukama bwe yeetola abantu abamutunuulira tunuulira Katonda mu mbeera zino agenda kuwa ekyokulya agenda kuwa amaanyi agenda kuwa obulamu agenda kuwa ekisa obwesige bujje mu bantu omuntu omubuulira nti bannange nina ekizimba kabina okisanga eri kabasojo naye gwe tunuulira Katonda gwe tunuulira Mukama Katonda tagenda kuyiwa tagenda kukolako lugambo embeera y'amaziga gukabire Katonda bassebo ne bannyabo nkabiddeko Katonda ebiseera ebisinga simulabye nga ndeka simulabye bwanvaamu kama afi Yesu yebazibwe nedda kikantono nnyo naye nga tetona bakumaliriza nsaba wulye n'ekyawandiikibwa kino nakyo kamumalirize nakyo genda mu ngero za Sulemaani engero essula 3 olunyiriri lwa 5 engero essula 3 olunyiriri lwa 5 paka olw'omunaana Proverbs chapter 3 verse 5 to 8 Bible egamba bweti mu ngero bassebo engero nzirabye mbadde manyi bazi zizino nzigudde zizino engero 3 olunyiriri lwa 5 kansomewo Bible egamba bweti engero 3 5 paka 8 wesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna so tewesigamanga kutegeerako gwe ogw'omukaaga mwatulenga mu makubo go gonna kale anaalungamyanga olugendo lwo tobanga na magezi mu maaso go gwe tyanga Mukama ove mu bubi ekyo kinaabanga obulamu ery'ekkundi lyo n'ery'obusomo byo lwaki tutunuulira Katonda 1 lwaki mbagamba tutunuulire Mukama twesige Mukama kubanga ekisooka ge maanyi gaffe kandi agenda tulungamya olugendo lwaffe agenda tuwa obulamu agenda ttema ekkubo we litabadde Katonda asobola okukola byonna buli bw'omwesiga buli amaaso go bw'ogatunuulira Katonda bassebo ne bannyabo Katonda agenda kukola bulungi nnyo nsaba tusembye n'ekyandiikibwa kiri mu Matayo ekyandiikibwa kiri mu Matayo essula ya 14 Matayo 14 26 paka kwa 31 naye njagala olunyiriri olwo lwa 3 Matayo 14 26 wagamba we wati Matayo 14 26 paka kwa 31 kansome wagambye we wati haleluya wagambye wati wagambye wabimunkoga kubanga omuntu kiri ngambe Matayo 14 Matayo 14 26 paka kwa 31 nga maliriza Matayo 14 26 Bible egambye abayigirizwa bwe baamulaba ng'atambula ku nnyanja ne beeraliikirira ne bagamba nti dayimooni ne beekanga ne batya amangu ago 27 Yesu n'ayogera nabo n'abagamba nti muddeemu omwoyo nze nzuuno temutya Peetero n'addamu n'amugamba nti Mukama wange obanga gwe wuuyo ndagira njije gy'oli ku mazzi n'amugamba nti jangu Peetero n'ava mu lyato n'atambula ku mazzi okugenda eri Yesu naye bwe yalaba omuyaga n'atya n'atanula okusaanawo n'akaaba n'amugamba nti Mukama wange ndokola amangu ago Yesu n'agolola omukono gwe n'amukwata amangu ago n'amugamba nti gwe alina okukkiriza okutono kiki ekikubuusiza bassebo ne bannyabo mikwano gyange abantu ba Community Life Assembly mu Bende n'abantu b'ensi yonna abandaba the people who are watching me let us look unto God for he is the author and the perfecter of our faith Mukama amanyi kyoyitamu Peetero Mukama yakimanya Yesu Kristo yali ng'ayita ku mazzi ng'atambula n'agamba Peetero nti Mukama wange obanga yegwe mpita nzije Bayibuli yalekera bamanyi muzimu n'amugamba yenze najja n'atambula bulungi nnyo najja gy'ali Bayibuli entegeezezza nti omusajja gwe bayita Peetero haleluya
Bw'omusajja gwe bayita Peetero bwe yatunulira Yesu najja mpolampola natera kutambulira ku mazzi. Naye bwe yajja amaaso ge ku Yesu, abooluganda, omusajja bwe yajja amaaso ge ku Yesu, Bayibuli entegeezezza n'atandika okukkayo, n'atandika okusinkinga, mu luzungu tukya sinking, drowning, n'atandika okugenda ng'amazzi gamuga. Bwe yatunulira Yesu n'atandika n'amugamba, Mukama wange laba nsaanawo, omuyaga nga gwatunuulidde, n'amukwatako n'amuwonya. Mukama yeetegese okuwonya bw'omutunuulira. Peetero yatunulira Mukama waffe n'atambulira ku mazzi. Peetero n'ajja amaaso ku Mukama waffe n'atunuuliza omuyaga, n'atunulira coronavirus amwetoolodde, bw'atyo n'atandika okukkayo mu mazzi ng'amazzi gamumira. Naye Peetero bwe yaddamu n'atunulira Mukama waffe n'agamba ndokola, yamulokola. Mukama yeetegese otulokola, Mukama yeetegese okutuwonya. Kyembasaba bassebo ne bannyabo baganda bange, mikwano gyange, abantu mwenna abatwala ku Facebook ne ku YouTube, n'abatuwuliriza n'aba Community Life Assembly Mubende, when tusinzidde broadcastinga, kyenjagala obagamba kikino. Amaaso gaffe tugatunuulize Mukama. Guno omuyaga oguyita ogwa coronavirus togutunuulira nnyo, togusimbako nnyo ssira. Kola bina by'onokola, badokita bibagambye, abasawo bibagambye, abantu bonna bibagambye. Yambala mask yo, social distance, wash your hands, keep safe. Oba tolina gy'olaga, vaako ebyokukyalakyala, tuula waka, soma Bayibuli okula eri Mukama. Va mu kuzunga nga kirungube, tuulako ewuwo, Mukama yeebazibwe, soma Bayibuli yo. Haleluya. Abooluganda bakubira kasimba bazzeemu ku maanyi. Haleluya. Kyekiseera okwali gyaffe tukyawe emize emibi, tukole obutukuvu n'obutuukirivu. Zino embeera ze tusanga, omuyaga ogwo Peetero gwe yatunulira n'agwa mu mazzi, tegutujja ku Mukama. Mu linnya lya Mukama Yesu Kristo Omunnazaaleesi tusembelere Katonda naye ajja tusemberera, tuggyeko emigugu egitwetoolodde. Abavubuka bangi bafuna embuto mu biseera bwe biti, naye gwe omuvubuka gwo bwekuume, nyweza siba zipu yo, zipu gisibe, otunuulire Katonda agenda kuyisaawo. Toyina renti, tunuulira Mukama. Mu linnya lya Mukama Yesu Kristo Omunnazaaleesi emize emibi, abasajja bakwata abaana biki ebyo, abakazi babeera nnyo ewaka ne bayombagana n'abasajja baabwe olw'okuba tebakola. Egyo emize gyonna tugiragidde okuta n'okufa mu linnya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Tutunuulire Mukama. Peetero bwe yajja amaaso ge ku Mukama yatandika okudrawuninga. Lwaki sisabaako nammwe bantu mmwe nange ne mmaliriza, kubanga eddakiika zange kyaka nziyisizaamu. Nayagadde okozesa eddakiika 30 zizino 3 n'obutikiti 25. Kammalirize n'essaala eno mu linnya lya Yesu. Kitaffe, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, tukwebaza olw'abantu bano abawulira, olw'abantu bano abafollowinga, n'olwa Community Life Assembly. Nkwebaza olw'omusumba waffe era omutandisi w'obuweereza buno gwe bayita Pastor Charles Nsumba abeera Mubende. Mukama waffe Yesu tukwebaza era tukugulumiza. Era kitange nsaba ti Mukama abaana bo abawuliza enjiri eno n'eggwanga lyonna tuwonye. Nsabidde bakadde baffe abali ku oxygeni, kama nteeka omusumba Ssenfuma mu mikono gyo, aliko oxygen ne video ziyita ku WhatsApp ne ku byonna ku social media, omusumulire. N'abasumba bonna abalwadde, n'abantu bonna abali mu malwaliro, mu regional referral hospitals, national referral hospitals, obaweeyo second chance ey'okutunuulira. Kama nsabidde abantu bonna abatalina kyakulya batunuulire ggwe omutandisi era omumaliza okukkiriza kwaffe era obawonye. Nsabidde abaana abato, nsabidde basingoozi, nsabidde abavubuka, tekuli agenda kweyononesa. Leka batunuulire ggwe Mukama, baleme okusumulira zipu zaabwe okwegadanga nti bafune ekyokulya. Nsabye Mukama oyogere nabo, babikeko n'omusaayi, kuma abaana abato, kuma abaana b'amasomero, baana baffe bali waka, bateeko omukono gwo ogw'amaanyi, bakadde baffe bali mu byalo, bateeko omukono gwo ogw'amaanyi, abali mu bibuga bateeko omukono gwo ogw'amaanyi. Kuma abantu bonna Mukama, ng'ensozi bwe zeetoolera Yerusaalemi, bw'otyo kitaffe bw'oba weetoolola n'abantu bo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Coronavirus tumuwangudde era tulagira ogwo omuzimu gwa coronavirus COVID-19 okufa mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Oba variant zaaki tuziragira okufa n'okukala n'okuwona. Ffe tuli baana ba Katonda, tuli b'amaanyi, amaaso gaffe tugatunuuliriza Mukama era tuli bawanguzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Munzikiriza twatule n'ekisa tugambe bwe tuti nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu beera naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mmemme ekitagwawo. Amiina. Basebo ne bannyabo kaba atuweebwa omukisa. Nsigadde nze Pastor Emmanuel Ssentongo, ndi musumba wa Community Life Assembly Mubende, wansi wa musumba omukulu Charles Nsumba ne mukyala we Edith Nsumba.
n'abasumba betukolaga nabo nga Simoni n'abakadde b'ekkanisa n'abaweereza ab'enjawulo. Nsinzira no Mubende, Mukama abaagala nnyo, amaaso go gatunuulize Mukama. God bless you. Jesus' name. Bye-bye.